Ya
Senga yali mukubange cha neusiza. Senga mukuchala kwa William. Si yali senga era mukuchala kwa. Oluwa muzibide yali mukyalo era ali Masaka. Katize chengendo kuza hapo checho. Naye ngambye sigana kuva mu meeting. Mpite buyisi ngende nga musize mu size baburi ya chengendo kuza. Kwekujja nebagamba nzijembe mbabuulire kinnyalo okuzaako ngammwe mikwano gyange enkya ngenda mu kkooti babakwate babateeke mu kaguli kye nabadde saagala abantu abakulu okateekako empingu ekitali kirungi so kati kyangenda okukola ngenda batwala mu kkooti nibakyebuuza mwana kati ebyaffe akamolo kamicyanje bagenda kutuwa yaganye n'okulwa miti nga kiganye Bwalimpa masoni. Obasi checho. Obasi checho bajere tonde muri jude. Ni mauri bwe tonda bantu bwe. Bale ne kwa bantu bwe. Bale cha ko kwa. Kwa bantu bwe nyo mwana. Bale ne kwa bantu bwe. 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 Bale ne kwa bantu Kibakusubiza okulaba bakujje mu maka gye wawayanjulira gye wadde osubira nti meeting gye genda okuba ne bakuleeta eno siti makutano bayitawo ku makutano era information ngifunye ku makya nga bambuulira ekifo kye tugenda okumiitingamu. Nga bwe ndi muntu muwulize siina gwe nkayanyizaako era nzize mu time gye bangamba naye kisinza okunkuba enkucwe ne ngamba nti kye na predictinga mu mutima gwange nti abazadde tebagenda kubaawo era tebagenda kulabikawo ne kojja omwogezi gwe mbadde nsuubira nti kojja wa famire oli omwami yajja mu mawulire mbadde namusuubidde nti okay ayinza okujja n'abeerawo okubeera nti ayanja naye ensonga oba tuteesaganya siina gwe ndabyewo kati meeting kye kibadde meeting meeting bibadde bingi naye ebisinze obukulu nga baagala tubikwate mpola nenzikiriza ne mbagamba era emirundi esatu gye nnaakeetoolala wano nga munzizaayo era mbadde mbikwata mpola ne bansaba okusonyiwa ne nkitunulamu ne ngamba nsobola okusonyiwa naye obusungu bwe nnina nti omwami ono yali anjagalira omukazi nga tukyabeera na ffenna ng'ate takoma ku ekyo nga nze n'obuyambi olusebe muwa obuyambi nti ate n'atuka ekiseera n'anvuvuba bw'ati tanaba kuvaayo wadde nakunkubira ssimu ku neetondera omukyala tanaba na ku neetondera kati lwaki abaakakiiko mmwe muŋŋamba nti nze mbasonyiwe nga bo ekigambo kyabwe tekinaba na kuva mu kamwa obufunze oyagala bakwetondere maybe nyinza okukwatibwamu ekisa ne mbasonyiwa ne mbagamba kale kubanga bwe bansobya nzi saabasobya okunsobya okwo ne bongeramu n'ebintu ebirala mbu nze ndi musezi obukwakulizo ki bw'oyagala mu kwetonda okwo obukwakulizo bwe njagala mu kwetonda awo mbasasula na basaba kintu kyonna kyonna ekintu kye njagala mu kwetonda kiri ekintu kimu nga beetondedde mawulire kubanga nange mwenajja nga tutunatukayo mu byakwetonda meeting eno ebadde ekulembe ebadde ekubirizibwa baki era baki abagibaddemu era obadde osuubira baani abalina okubeera mu meeting eno meeting eno nabadde nsuubiramu chairman senfuma mulimu omukyala mukwano gwa maama kubanga ne ku mukolo yaliko mukolo guno gwa Ssennabulya namulabako n'omukyala mami oyo mwerabidde erinnya asi n'abakyala abadde mukyala mulala ali awo mweru yeru mujja mulaba mbamu n'akulira abakadde ku kakiiko ka LC wano kakiiko ka LC Kabowa omwami wa ye Kawuma ndowooza then mbamu ne chairman omulalo w'ekitundu ekirala era biddiriŋŋanye era nga bwe mwalaba eyayogera awo ku mawulire then mbamu n'owa defense naye abaddewo so babadde abantu nga bataano babadde beetisse bubaka bw'abazadde babadde bazze nga baŋŋamba n'abazadde bagi mu kkubo bajja naye bo baliwo ng'abaamateeka
deni watule makati gafe nabo na ya bazadde weda weba kubile simu mutuwe mweda chikatano mutuwe mweda chikatano so ni batajia uzako chichi chozako uluvanyuma lukuba singa bazadde baba debazi chika mchua wadu ya galo kubagama nzemba denja gala nyoku uli leviva vamu bonga bo musango chigwe naza maybe na liye tonde dao nabo nembe tonde liranze mbade redo kwe tonda nechidala singaba wade baze mbade maybe njagala waberenga bane tonde la newe atali wade maulile newe wali nye tonde dao ngate wali wa maulile na alivu deyo ni panike umukono nenga manchitade abazade ubafuna na chichiche waba kwe tonde abazade besides okumvuma ebyo kiri simple mwana w'omuvuma naye obutampa chance kubanga abo mwawulira omukyala bwe yanoba mama yamugamba todda yo saagalo deyo wadana natamuwansonga ne mupangisiza naye era mama yasigala akolaki alemerako todda yo wadana so mbanenya okulya ebintu by'abantu kuba waliwo gwe bali omulalanga bwe nabanyumiza makati gange ne Senabulya era ne Senabulya naye baalidde ebibye era kimanyi era tajja kukoma kwoyo kubanga ye bo batambuze emikolo bwe ginaggwayo nga anoba ng'agende walala bwatyo bwatyo so nze njagala kikome ku nze nja kikome wano Senabulya nga mukwano mu bino byonna mwali muwuliziganyizaako Senabulya tankubirangako era buli kaseera mbeerawo ne ninde simu ye tankubirangako era tewali yali avuddeyo nankubira nze mbakubira ate ntera kubira mama olusi taata ne bwawulira eddoboozi nti lyange te nga bakikomya kati oluvannyuma lw'okulinda abazadde nga ne batajja ozaako ki bwe tulinze abazadde nga tebajja nendaba ne bagamba katula edda kikanga ttaano katubakubira ekituuli ekisembayo ne bakonfaminga mbu tebagenda kujja ne mmanya nti kati buno obujoozi ngovudde mukugamba nti bali ebintu ebyemirundi ebiri emirundi esatu ne bayogera na bisongovu nnyo ne mmanya nti buno obujoozi kuba be bampa olunaku bakampa emirundi esatu so abakulu ne bambuulira ne baŋŋamba kola bwoti ne bwoti ne bwoti naye nze ne ŋŋamba nange nina opinion yange so ne mba opinion yange ne mbagamba kati wano sikyaga kwamba badde bansabye abakulu ne baŋŋamba mbawe mu chance baddeyo boogere n'abazadde bampite omulundi ogusembayo abazadde kye banaaba boogedde ne mbagamba sikyayagala abazadde mbeesonyiye kye ŋŋenda okukola ŋŋendagenda mu kkooti omanyi amateeka ge boogera ku nsonga eno amateeka nga manyi bulungi nnyo era nebalooya bampabudde ne bagamba singa wasookera mu kkooti naye kitasookeza mu kkooti kiri nti kya buntu ndaba ntya nga ntute maama taata eyali mukyala wange Senabulya mukwano gwange ne mukoddomi wange Gerard ne mbatwala mu kkooti ne babatuuza wali maaso ne bababuuza ebibuuzo oba ne mbalaba nga bali mukaguli nga nze mbatutteyo nali sikyagala nga njala kisooka ekibeere kyaki kya buntu naye bwe ndabye nga kiganye kati estepu gye ŋŋenda okuzaako siina option ndala ngenda baggulako emisango giri mingi okulya okukumpanya ebintu ekyo nakyo kimu defamation okuteekako omuntu nti tugeze nti oli musezi nga te siri musezi era ne mwami mawanda naye omusango nagufayirinze dda ku jinja road ogwo gwe guli different ogwa mwami mawanda gwo guli different so emisango mingi nnyo ngaera bwe banajja bampabula olina obujulizi ku nsonga zinokoti ekolera ku bujulizi obujulizi mbulina n'abajulizi mbalina bungi nnyo era omusango gugenda kwanguyira nnyo omulamuzi nti obujulizi buli ku mmeeza Senabulya yayanjula era nebifaananyi bwebiri n'okukyala yakyala nebifaananyi bwebiri maama yaliwo ne taata n'ebifaananyi gyebiri ku mukolo guli ne guno ogwange bampa era satifikeeti y'embaga nayo ngirina Senabulya yasayininga ya emuyima bujulizi ki bw'osinga okwagala okusinga abaaliwo ku mukolo webali abatalina saidi yange
chairman LC wano wa kabo wa central zone senfuma yaliwo mama ona baddewo mulala naye baddewo ku mukolo gwa senabulia so kati bujulizi kibo bosingo bulala so musangu gena kwangu nnyo kugena bango yina nambululiramu kumala okuwanjula omukagamba mugeneke kigali uyi je yagenda okubasabira kyekyali ekigali era kimali mu kifo ki twali mu kifo bayitawo kibeho tumala okwanjula yalinga bolaba nkiyite nti anga bolaba honeymoon naye nagamba waliwo chance yokuba nti musobola okugendako out okwebaza Katonda omukolo guno gwabakoledde ate nga n'omwana olwedde amaze okuzaalibwa so ne tugenda ekibeho okulamaga bwe twagenda ekibeho okulamaga buli omu yalina gundi buli omu alina rumu zasulama abakyala basula walala n'abaami walala naye ate nga senabulia bwe yali nti yatukulira yeyali atukulira mu gundi mu gurupu ye yalina okubeera ne rumu eyiweeri separate so ng'ate ye muli oyo w'eddiini gwe twali tugenze naye n'atugamba omuomu ajje nga bw'atusabira fena abagendera mu bbaasi yajjagwa neffe twayita waggulu ne senabulia ne mukyala wange mbe mwatuuka eyo mukusaba yasabira omu ku omu naye bwe twatuukayo n'atandika okuyita omuntu omu ku omu okumusabira kati kyanneewunyisa ennyo nti era we nabagambye nti yalwayo ennyo saawa zino buli nkiraba luli saakiraba kubanga nali manyi kyali wange nali mumanyi muntu wange nga sikiinaamu nkenyera yonna so bwe yalwayo ne mubuuza lwaki oluddeyo n'agamba ambadde nkyamulongoosezaako ku bintu mwolezaako then nga bwomanyi nti mukwano gwo nga ndaba tewali buzibu omukwano gwe yakusabira gwe nze teyansabira kubanga nalaba obudde bwali bugenze ate ng'enkya twali tulina okukeera ku makya okutambuza ekkubo lya musalaba ekibeho side zene ewali oluzzi nga tulina otambuza ekkubo lya musalaba ntandika senabulia saamwekengerako bayirawo wadde n'olunaku n'olumu just ekyanneewunyisa wano mukukyala kulaba bifaananyi nentandika okuzza flashbacks ez'emabega nendaba nti yajja embeera yajja nga weeri naye nga nze okulabuka saalabuka obufumbo bwe walimu mukyalawo oyinza okubala emirundi gyakufumbira ku mmere nogamba nti gyaliwo ginenzire wakanti omukyala wuno atokosereza ku ttooke yafumbanga nnyo ebiseera bya wiikendi oluusi nga tusiibye waka naye ebiseera ebisinga twabeerangako n'abakozi naye nga taliwaawo n'amugoba n'abagamba yajja ki manejinga omwana n'amugjawo n'amutwala ewa maama we omwana bwagende wa maama we ekyo nakyo ne tukiraba nga like kiringa kyakugjawo omwana aleme kubeera nga alumu enjala oba nga talina waasiiba naye ng'oluusi ajja n'emmere enfumbe ajja n'emmere enfumbe nandowoozesa nti ye yali agifumbi kati abatuuze ekabowa abatuuze abaninze ekabowa nga we nabasuubiza nti ŋŋenda kubeerawo muku like mu mbeera yonna era kyengenda okukola ŋŋenda mbagambe ekivudde mu meeting mbagambe neki kyenzizaako senabulia William mutwala Mildred mutwala maama Liz Makumbi naye waliko Gerald Makumbi ate omukoye ani omukoye ye Gerald oba n'erinnya eddala ŋŋenda ddi noonyerezaako naye ye Gerald no bebo bantu bataano olowooza abakakiiko tebakuvuddeemu abakakiiko kubanga tugezezaako okwagala okwogerako nabo badduse budduse olowooza tebaze ku saidi y'abazadde abakakiiko simanyi
naye nga bo olwedde babadde boogera nti tebaagala kuddamu kwogera mawulire tebaagala kuddamu kwogera mawulire so kyekyo أنا أبيه.